Yesu yebazibwe bampadde omukisa nti ne masiki ngijjeko simanyi tedde oba obuyinza bujjawo obwa masiki okugijjako. Nebaza Mukama nti last time abagambye yali osooka amanya naye bonna bamanyi Moses yatamanyi. Bampita Dennis Katerine najja wano nga ndina amaziga mangi, abaana bange nali maze almost 3 years nga sibalaba. Naye kati nebaza Mukama nti like 2 weeks back almost buli lunaku bajja wenkolera nembeera nabo. Nebaza Mukama nti wadde baali mu exile naye basigala nga basoma. So ate nebaza Mukama nti badde nkaba amaziga nti omwana wange ayinza obutatuula P7 corona nayo nesirika nebaddamu so kati ali kusomera. Nebaza Mukama nti last testimony olwe nali wano nabagamba Mukama agenda kunzirizaawo bizinesi zange ze bali baatwala. Right now nali njogera ku kifo tinja kukolera mu workshop kati nkolera mu Buzima Farmers edduuka lyange tutunda eddagala ly'ebirime era obuweereza mu animal science ne crop production. Wetuli ku stage ye Kampala next to Kobil, former Kobil, Buzima Farmers. Nebaza Mukama nti abalokole kyamukisa. Najja wano omwana musawo k'embabazi bamumanyi ankoledde bulungi kuva lwe twatandika mwezi gw'okusatu up to now. Bagambye nti nze njagala abantu abakola. Ndina kampani ey'abakozi tukola farm works. Nomata oba wasoma oba tewasoma jangu tukuwa omulimu. Oba okozesa amaanyi tukusasula nusu kanaana buli lunaku ntukuliisa ntukusuza. Omwana yasoma ebya saluuni oba yayiga enviiri ze ng'azisala bulungi bwenva ku saavisi mu saavisi ajje muwa omulimu. God bless you. Aboluganda Mukama yebazibwe. Amanya Nakimuli Pablo. Nze nebaza Mukama ku lw'amaziga wano. Aboluganda twava wano ku Sunday nga mpadde obujulizi kuba nagamba Mukama bino nabyo tuyiseemu nina okuwa obujulizi. Kubanga omwana nga yitalwalangako. Koolo lwennyini enkeera ku Mandi omwana wange ekiro zayisa 8:7 awo. N'abuguma ina n'ayokya nga sirina wenkwata bane nawulira nga ntidde. Omwami wange yali yeebase naye saamuzuukusa nagamba waki muzuukusa lulina muzuukusa nangamba gwe tosobola kusaba. Aboluganda Bayibuli yandi mu maaso n'amazzi gange. Nengamba Mukama kuba saafukamira natuula butuuzi nga mpeddemu amaanyi. Nengamba Mukama gano amazzi wagamba mwoyo mupya linnya pya buli kimu kipya. Esaano ngena gawo omwana wange naye alina okubona lino ebbugumu yonna erimuzzeeko ligenda kukakana. Aluganda nabo omwana wange aga amazzi. Wayitawo eddakiika emu bwete omwana wange n'afuka omusulo nga gwokya. Okubuguma bwe kwakoma okubaneko omwana wange taddangamu kulwala. Nebaza Mukama ku lw'amazzi ga wano kubanga gakola. Aboluganda gwatannaba kigezaako kigezeeko olwaleero. Nze nebaza Mukama ku lw'amazzi ga wano n'ettaaka zino. Nze zinkoledde bulungi mu bufumbo bwange. Ekitiibwa n'ettendo nkyebaliza Mukama. Aboluganda Mukama yebazibwe. Nze mpitirwa Nakiryowa azangamba nebaza Mukama ekisooka ekyekirabo ky'obulokozi timbadde musiraamu naye nakalokoka naye Mukama mwebaza olwa musumba waffe Musumba Julius era neneebaza omwami eyandita mu kifo kino kuba okuva lwe najjaga amazima ndabyewo enjawulo. Natwala sitiika eyo nga Sister Teddy wabagambye nenkitwala ng'ekyokusaaga. Nenga naye kano kapapula bupapula kayinza kunnyamba ki. Kati ekiro nina akaana k'emyaka 6 kalaba ekintu waggulu mu bbanga nga kiri kya black. Kati nga waliwo kirina omutwe munene mweru nga kirina amaaso maddugavu. Mwana myaka 6 nekangamba ekintu kikyo ku ddirisa konze weebake kubanga nali nkooye nga saa kunsumbuwa. Kale kanga mama nedda njagagenda mu ddiiro konza kankwate sitika nekola sitika ninsaba. Naye mwesonga nti nasaba ntya
naye ng'ate bw'oba ng'osaba olina kwewaayo n'okkiriza kyekintu ekijja kgenda naye nze nasaba ntya kuba nange nalimu okutya nga n'omwana wange atidde njukira alina kugumira ku nze naye nga naye ekintu kino lwaki kiremberawo nekwata sitika nenjiwanika naye ngamba nkowoola mu Katonda wa Musumba Julius ekintu ekyo kigende naye nga gye nali ntidde nenzijako ettaala nekabuuza kati okyakiraba kimanyi ekito kikyo kikyaliwo nenziramu nekwata sitika nembalirya naye akati nkwowoola omuliro togenda kudda kintu gwe nekabuuza okyakira kimanyi kigenzi neneebaza Mukama wa sitika neneebaza n'amafuta ge natwala mutuufu mbadde nga nnomezibwa nafuna accident ku mwana wange first born ne muno mu Mbiriizi nefuna lamba problem kati nekwata amafuta ago nakikozesezza jjo nenga naye amafuta gano bagamba g'amaanyi kangezeseeko nago ndabe olaba sitika yasobola okugjawo ekyo ekintu naye ate amafuta nenkwata amafuta nengeesiga ngegyendi omunene nti eno seetuukayo nengamba kawala kange nsiigaayo nkwataako eno nekankwatayo nga nze bwensaba eddakiika eyo akakatonda mugulu saddamu kiwulira nakati naye ngaebbanga lyemmaze mbusiraamu nsaala nzukunda ekiro n'ensaala enengayirira Allah yenga seenaawo oba ekirabo ky'obulokozi mbutuufu Mukama waffe Yesu akola Yesu ye Katonda ebyaddala naye ffe abasiraamu oba abasiraamu gye mbadde tebakikkiriza naye nga tukkirize tugambe Yesu ye Katonda amabateera abooluganda Mukama waffe yeebazibwe amanya nga bulijjo nze mukisa eseza bebi naye bampanulayo nno banzizaako naye ekyo kinzijjako babebi neebaza Katonda atukuumye atuwadde obugabirizi atukumire mu covid munadde badde baze bingi era nga bikyali bikyatutulugunya naye nkimanyi nti Mukama waali neebaza Katonda omwana wange yafunye accident omulenzi omukulu abeerebwa yeese yabadde asiba emiguwa omugwa ku bintu byabasaabaze ku mmotoka waggulu ne gukutuka n'avayo n'agwa n'afuna damage ku mutwe naye nnaku y'okusimu nensobola okwogerako naye n'angamba mami teweraliikirira nnyo nja kuba bulungi naweereza ssaawa mugamba sina kyakola Mukama omwana muteese mu mikono gyo kuba simulinaako buyinza ekyo nkyebaleza Katonda neebaza Katonda nti kuba tusomazeeko emyaka 4 nga nina puloti gye nsobola okubeera nga nange ngikozesa era nga nzimbamu naye ng'alimiramu yagifuula yiye naye mu covid muno omwezi gw'okutaano ne baginziriza era kati mwenimira nsuubira nti December okutuuka nja kuba nga mmaze okuteekamu kalina mu linnya erya Yesu Mukama abooluganda Yesu yeebazibwe amanya bampita Namatasise abooluganda neebaza Katonda wa wano mulungi era mwesigwa bw'omwewa akufaako abooluganda nina ebintu bye bampandiika omwaka oguwedde omugw'omukaaga nga nze sikyabiri nako sibimanyi nabimanya naye abooluganda omwaka guno okuva mu gw'omukaaga nagenda okebera ku message nga 11 ogw'omukaaga nga ndabako misitikoolo emitwalo 18,665 nengamba ani asindise longo nnamba nze siri mu bitongole sente zivuddewa nengamba Mukama nzifunawo obuteeri ani gwe nzijjako sente zino zimusindikira ati bagenda ozinsesemya nali ndi awo ng'essimu evugako nze nfudde ngamba ente sinnaziraba nagenda okulaba omukyala ali awo kasengejjero teyampandika nga ngamba nze gundi sente muzirabye nze nzirabye tebazibasindikidde enkya mujje wano kansala abaagala kati nga ebyo tubivaako ne guno omwezi ogw'omwenda nali ndi awo nga 17 ng'era nkubira ku ssimu ng'era message mitwalo 18,665 kati batuyita ku district nga bagamba ezo sente eza tuzisindikira balema abataliiko bulemu tugenda basiba sente muzireete batukozeseza akakalu tubatwala ku poliisi nagenda n'ettaaga nengamba Mukama Katonda wa Julius nakugambye nkulembera era onkomyewo lwaki ngenda ku poliisi nga sigamba nga bantu bano nti munsindikire sente ezo kati gomanyi ebyange gowompolereza ne banteekako akakalu n'ekinkumu ne bagamba ku Lwokutaano tandika okusasula sente ezo nakomawo nengamba nze sijja zisasula nga nsabira wa Julius sijja zisasula abooluganda munnange twayitamu abantu 4 ku bantu 40 be bawandiika naye munnange bamuli bubibbize leeta sente yange kye
eyange tekubwako kati abooluganda nejjo bagenza okulaba omukyala nga nsindikidde omwana ku makya nga ngamba maama nabadde ngamba lubadde kumbe ambuuza nti maama agambye emesegi ogirabye konze ekuyita tinedde eya ssente konze era bazzeemu tiye ngamba nkyali bize kanje njikebere namaliriza byenkola nenzirayo mu nnyumba okukeberanga kuliko emitwalo 18 mukakaakakutaano okukuba nesendo kyebaliza mukama yebalenge tulagiwawanira okutusabiranga nokutulamira entalo zaffe nze sijja kuyingira kukomera nga nsabira mukama yebazibwe. Njagala kusooka kusaba omuntu yenna alina masiki kukiteeka kongana kubanga mazima omuntu noyambala masiki nojambalira wansi. Mbadde wali nempulira omukyala nga atugamba nti twambale masiki naye ate bw'ojambalira wansi oba n'otajambala ate wanaabawo omuntu afuna obulwadde wanoomu wano bajja tuggalawo batukole karantiini. Nali ngenze kuwa musawo nawulira nalabayo akapaada akagamba nti we treat God heals. Kati ekitegeeza nti Katonda naye amanyi nti waliwo obulwadde naye ate yabuwonya. Twambale masiki sobole okusigala nga ndi mulamu naawe oli mulamu n'ekifo kino kibeere nga kiri open. Mbadde maze akabanga okusobolawo naye nga amazima gali nti ku mutima nange kusula eno kubanga ebyo gye nava era mbadde njagala kusooka wano bbanda b'obujuzi naye bwe nawulidde omukyala agamba nti akaddakiika kamu nengamba naye nze nga nina olugero simanya wabuganda lwotuufu kati naye ate omutima negungamba naye bonaaba toyogedde atirisi noyita mumpi nga Katonda naye ojja kuwumuliddemu olukwe. Nze nasemba okujja wano kale okulabukako ku bantu mukane kyange abawano twali wakuso ku disitulikiti abantu mumanye ebyalo wano era okuva olwo tubadde tetunaba kuddamu okungana wakubanga nti emirimu tubadde tusobola okutambula tukola ebintu ebirala bikwata ku kyaki naye tubadde tetunaba kungana nembalaba netwogeramu. Awo wentandikira okwebaza kuyinza okuba kwalwawo naye nze ng'omuntu eyaliwo tiimu lidda w'abantu bonna baali wali nze sirina kyensobola okubagamba kubanga omulimu gwe mwagukolera ye asasula mumanyi asasula era kyoba olaba mwe mukyali wano temuli ku lisiti y'abali babagamba nti balwala covid oba abafudde. Ekyokubiri njagala kwebaza Katonda mu wiiki yennyini gye baatugambira gye baggalira amasomero. Nze ndi musomesa era n'abasomesa abali wano. Wiiki eyo yonna gye bagamba nti education institutions zonna bazigadde ye wiiki emu is the same week midwife ow'ewaka gye yatubbira. Baatubba Lwakubiri then mu nnaku ezaddako awo Museveni n'ayogera. I was home nga mfite ne mukyala awo mu ntebe nga speech jurira karedi. So ngenda kuwulira nga Museveni agamba nti ekintu waliwo nze nali ntuula kubanga ntera nnyo okwogera nnyo n'abantu abakola minisitule nga bampamu bagamba kugenda kuggalawo. Saaki tekyankuba wala kubanga nali nkirowooza naye ate nasigalamu akantu kangamba nti after 1 week oba after 1 month bayinza okuggulawo kubanga tetulina mulwadde. Toto tulina mulwadde by then. Naye omukyala yangambye ekigambo bamabulira abantu abalina abakyala. Omukyala kugamba ekigambo nakujja kumulamwa. Yangamba olaba mbeera wano nkugamba okuseetinga ssente. Katugenda kubaawo tutya. Nayingira mu kisenge. Nange nentuula ku buli neŋŋamba Katonda. Nze ssente zange saziseevinga ku akawunti yange. Naye naziseevinga ku akawunti yo.
evening eyo nako twayogera nkuba neetoonya nnyo naye kambawuli omuntu yenna ng'alina omubiri okutya tekubulamu. Omukyala wange yali lubuto lwa myezi mitono ng'esatu naye omuntu bw'oba okola nga gamba Mukama gyatuyisaamu kati awo wentandika okulowooza kati omukyala ono ye ng'azaala bibini bamusala onaamulabirira otya oli asitaane byaleeta nyina katabanuka nga akatonda kati ali kumusangirako nga gyala n'okukasamba omutima gungamba kakati ate amatogo omwana n'agajjawa amazima ga Katonda wakawunti nalinawo obusente obuweramu emitwalo 5 naye omanyi embeera y'omu Kampala ezo ezisente tosobola nakusasulira rent okiraba naye ate obwo bwola wantu bwali butono nze gwengaya ate wiiki yagenda okuggwa mu sande eyasembayo wano ate musumba ne bamukwata obwo obusente bwe nali nyina bwokka abantu abali ku disitulikiti bakimanyi wano sigenda kwogera manyi fenna baali wali nze nali nyanga boda okubakasanga mpaka ku disitulikiti okuddayo tubeera emitwalo 4 omusajja agenda okuvaayo nga akawunti nyina emitwalo 7 kyokka 7 kakati gwewa wali waka ng'olowooza 5 ate tegalina kigakuyamba kakati zifuuse 7 naye nali musanyufu mu mutima omusanyufu bwe nali nyina nga ngamba kasita avuddeyo kangabulira abantu bonna abasabira wano nze nyina okukkiriza nti omuntu gw'osaba Katonda waawano ng'omanyi ku mutima gwo temulimu kakicca toyina kintu kyonna kyewekutteko toyina kati toyina ki ye kkubo libeera tuufu nze okuva mu gwokusatu nesikola era lumu mukwano gaterezo kunkola musi mbeera waka mbeera awo ndabirira abaana kati after to cut story short bwe navaayo naye abantu basigala nga bamukubira amasomo edda nali mulokole nze nga sinnajja wano nali mulokole naye si olwo omulokole gw'ogamba omanyi omulokole abeera ng'alina bye yeesiga oba olina omulimu gwogukusasula obulungi olina emikwano gyosobola okukubira kati n'obwemba basaba ngamba gwe nakubirako jjajja kumpa akatale oye Katonda tasobola kuba kubanga oba omukase gwo gwa Katonda obulala abantu abasingawo ne tulemerwa okukwata ku kintu kyaffe lwakubanga olina bwa Katonda obulala gwogattamu osaba naye ng'ogamba naye bwe banampa awoba tebikola kati nange nayingira musenge nendubakola kye nengamba n'omukyala tubako gwokubira omwewolako ku ssente gwe tunuulira Katonda tulabe ekinaavaamu waliwo akayita emyezi ng'ebiri omukyala n'aleeta olukalala okuva eri waggulu lulinga $1,500,000 amanyi abagenda mu ddwaliro nagenze kukebeza bangambye bino nandibadde ntandise okubigula enzira musenge nengamba nno zino zinaavaawa kyokka tuli mu lockdown nno serious lockdown naye mbeera mu lockdown gira $7,000 sikikwatangako buli lunaku mbeera wali abankubira ina abasajja wali mu kibuga bentamanyira muwendo abamu balina faamu ziriyo ku luweero ankubira lukumba okutuuka gayaza badde nva mu faamu ndeeta amatooke nkusanga ewa bajjanga waka so ebintu by'emmere naye sigera naye ng'emitwalo 7 gyange ngiina after some time wali omukazi yajja waka n'aŋŋamba omukazi we bamugamba ali lubuto ali mu nnyumba mbadde nyina ebintu byendeese ensawo kesi ng'erimu ebintu byonna omukyala bye yeetaaga agenda kugula alina kasente naye naye simumanyi nnyo yagamba omanyi abasomesa babayimiriza kati nange nagambye kambeeko gwenyamba mulokole tolina kwewola ku muntu leka Katonda amutawaanyi era twesalayo bwenaaba osala gamba nga Katonda wako gw'otawaanya gwaleero era bwetakubira esimu nga kukubira olinayo ekyokulya wali amutawaanyiza si ggwe abantu babanda oluusi abantu boogera nze nyina abantu bemanyi mukwano gyange bw'omuwoolako ajja kukubira omanagamba musajja nnaweddemu wedda nkubira naye Katonda talina kubakubira tulooka kwesiboka oyo kati olunaku lwali lumu 1st July omukyala yakeera ku makya nangamba olwokusatu kinno nyinza okuzaala leero appetite yabula nabeeraawo nga ssente naye nyina 7 gyange ne gyava mu jumaati
sikikwatangako olunaku nfunafuna esente ziri zo 7 ndowooza kati ziringa 6 kubanga baali basigala nga bakola ki abavanka basalako nengamba kangende so nagenda ku ssomero nenzigyayo emmotoka y'essomero nengipakinga mu compound ewaffe nengamba bwekinajjira saawa nga 6 nebava abantu nebajja tukyalira abagenyi nebajja ewaka omukyala n'afumba emmere naye bwekimukwata genda mu nyumba n'abeeramu n'afuluma ne banyumyawo baneiba bonna tebamanyi bwe zaawera saawa nga 8 wali dokita gwemanyi nemuteeka mu mmotoka nemutwalayo n'agamba yiza okuzaala leero oba enkya kati omutima ne bungamba oba singa azaala enkya oba olyawo mu kiro kino mukama ayinza okunoonyamu akasente n'anoonya gwatawaanya n'agamba naye sooka omukomyewo saawa 4 gwa kiro kati saawa 4 gw'ekiro nemutambuza ku kigero kagenda okutuuka kumpi ne dokita mukyala n'atandika okusesema kati omuntu alina okutya ate tewetaaga kulaba omuntu asesema kumpi nefikire nange nakulira nga entegetege zitalisoneŋamba asesema kati wenatuuka mu dokita nagamba ono katandisa okusesema naye kima emotoka zaali saawa 5 nekima emotoka twalituuka mu ddwaliro saawa 5:40 nga nzitamu ebintu omusala yamutwala nakomawo nga ajja kucuma ebingwenda nemugamba zaki anti ozadde mudwaliro twakoletafaayo twamalamu eddakiika 10 zokka nekifuluma ku makya saawa 2 nembakima nadda waka natandika okufuluma era abantu babuuza nti kakati yazadde ddi ntiwuula alumukoza embeera tugiyitamu tuli waka because madamu wange naye alimusomesa so ffenna twesanga mu layini emu tolina gwonenya nti bizinesi yo nga yakuwa nange mugambe naye ye yakola ki naye nga tugulumiza katonda omu ng'amanyi nti katonda wa wano ekisembera ddala nga ngenda manyi nakozeseza obudde bungi naye bwe mbadde waka mbadde njogera ne SS yangambye ekintu naŋŋamba nti nno tugezaako okunoonya esente z'ekizimbe kiri nze ebya pulojekiti y'ekizimbe mbemanyi nnyo kubanga nze abaddemu nnyo okutuukawo wetutuuse ekibadde kisa kya Katonda so naye neŋŋamba Mukama ate leero bwe lubeera lwakusiga bantu mmwe mwegendereze nnyo abantu ababayita mu makungula natakuyita ng'asiga kubanga omuntu akuyita mu lunaku lw'okusiga aba ayagala kujja kukulaga engero gyeyabaza simanya bamuntegeera ajja nakulambuza nze nyina mukwano gyange abagagga nnyo ajja nakula olaba ekizimbe ekyo nakakimaliriza oyo akulaga makungula oyo talina kyakuyigiriza omuntu yenna akuyigiriza akugamba omanyi mbadde mpulaninga kuzimba wali naye nyina $1,000,000 simanya engeri gyengenda ogizaazaamu ziwere $2,000,000 oba 5 nzimbe proteri kati abantu abasinga ffe twagala kujja wano nga kyakyejjudde ng'oyingira wano wonna olaba kompyuta olaba screen n'ogamba kyaki eno y'amaanyi oyingiridde mu makungula abantu bonna b'oyina wano w'osanze mu kyaki eno bo bali mu byengera byabwe jangu ofuge nga tukyali batono wano ate ensigo n'ekirala nze bwe mba ndowooza ku kyakusiga ndowooza nnyo mukadde wange bwe yali agenda kusiga enjanja yokka akeera ku makya n'aleefuna ensigo ze n'alondamu enungi engimu ezigenda okumera naye fe abalokole abasinga bw'oba oyinamu ensigo zo kati enooti z'esente muzimanyi $5,000 ebijanjaalo ebinene naye olondamu kale akamumpulike yalya wansi n'okakasikayo kati olunaku olw'okukungula olwo yasiga ensigo enene ate nawe okumpuliininga sigambye nti ensigo enene erina okubeera ya nooti $5,000 naye bw'oba olina $50,000 oba 1,000 nga lwolina lwokka luwaayo Mukama lwasiimye kubanga lwolina so kyenva mbagamba nti mujje tusige tugende wali ewaffe Mukama ajja tuweerayo omusu
mbebaza nnyo okumpuliriza nayogedde bingi kubanga mbadde mbasibwa era singa sibwa covid mwena mbadde nja kubawahaaga naye mbakuttira akantu kabeere ku nnyimbi abatwala poliisi bakyasookala okujja wano mubalaba abantu bo bali mameka ate enkya nebatuggalawo mukama bampeera omukisa mbagala nnyo nebaza mukama bulijjo abaana banjuza bonna naye ku ono nasanga musumba ninawe namusanga nangamba byonna bibeere bulungi naye ku luno saafuna kuwuzi omwana yakuladda mukama yebazibwe. Wow, glory be to God. Wow, kama yebale oluganda Yesu yebazibwe akulanyirwa wagemanya ngulumiza Katonda owa wano atuyamba mu kuzaala nawuliddeko brother Moses nga obujuliza nti omukyala we yazaalira mu ddakiika 10 nga yakatuuka mu ddwaliro. Abooluganda nange owange nali ku mulimu ku ssaawa nga 3 omukazi nankubira essimu nti obudde butuusa. Kye nasooka okwogera nagamba Katonda kwatiriramu nsobole okugenda okujja omukazi ewaka ntuuke mu ddwaliro ate mu ddwaliro gy'abaazaalira. Nengenda ewa sisita wange nenzijjayo emmotoka naye amasimu gandi bubi omukazi ankubira binnuma oyikoze biki neŋŋamba nze namugamba yita Yesu nze kuba Katonda nali namaze dda okukimutunuzaamu nti kwatirira obudde alina kuzaalira mu ddwaliro. Nenzijjayo emmotoka nemuteekamu naye abooluganda era kirabikanga obudde butuuse. Twali twakatuuka bwe tuti ku ddwaliro ne wabaawo malayika 2 abakyala twabasangawo kuba baali batulinze bulinzi tujje. Twali twakava mu mmotoka bwe tuti ng'omukazi tasobola kutambula ne bamuyoola ne bamutwala mu ddwaliro. Olumuyingiza mu ddwaliro munda omusawo n'agamba ebintu biriwa kati waliwo omusawo awo n'agamba musooke mutwale eri mu kasenge gye tusooka okubakeberera tumukebereko. Abooluganda yali yakatuukayo tewayita na ddakiika 3 nga n'ebintu sinnaba bisumulula mu bbaaga nagenda okuwulira ng'omwana akaaba. Naye abooluganda omusawo eyamuzaaza yambuuza osabirawa kuba nze nagenda akasimu kange kuliko ettendo waliko ennyimba za gospel era omusawo yaziwulira n'agamba naye osabirawa ne mugamba munaye sabira wakise wali kyaki yaffe n'agamba Katonda w'amaanyi. Awo engulumiza Katonda nti Katonda wa wano abaana bazaalibwa mu ddakiika budakiika tebatwala ssaawa kasita okimukwasa ekitiibwa n'ettendo okimuddiza. Abooluganda mukama yeebazibwe. Nze neebaza Katonda w'ekifo kino neebaza Katonda akuumye nga tuli balamu neebaza Katonda amusiza mu mbeera ya korona tebadde nnyangu naye ekitiibwa njigiza mukama. Nenebaza Katonda olunaku lw'amazzi lwe natwala esooka mu mwezi amazzi ge natwala nali ewaka abaana ne bajja nga bakaaba neiba wange bagamba bane maama afudde n'amannyo gasibye amaaso gatunudde waggulu nga bakaaba nenziruka nenkwata amazzi nembagala temukaaba maama tannafa nenkwata amazzi nensiiga amazzi neŋŋamba omwoyo atuula ku mazzi gano mukama gwabaawonya kuba sinze Katonda kati essaawa eno ye gwabaawonya omukyalo ono. Namusiiga amazzi neebikiitanya amannyo nga geesibye n'enjuwayo amazzi kati nze nali bayiwa puresa yemukubye. Abooluganda bwe nayiwayo amazzi ebintu byatabuka nebyogera neŋŋamba mukama essaawa eno musumba atugamba nti waliwo byotasobola kulumba nga tomusobola nenga naye Katonda ampadde amaanyi gano amazzi gano gwabaawonya omukyalo ono. Abooluganda neebaza Katonda. Omukyala yali tayagala kusaba era nga lwenzija ku kyakya ngamba wabula siifa oyagala okusaba mukama musiraamu naye abooluganda yaŋŋamba siifa kusande ensaba ontwale ku kyaki era neebaza Katonda nti yakkiriza ku lwokusatu najja musumba n'amusabira ekitiibwa n'ettendo nkugiza mukama. Abooluganda mukama waffe yeebazibwe. Amannya age Nantuko Esther. Nsooka okwebaza Katonda ku lunaku lwokuna najja wano nga sisobola
tambula bulungi. Neebaza Katonda kulwa Musumba. Weewaawo nkyalinamu obulumi mu mubiri, naye nsaba Katonda nawamujjeko. Neebaza Katonda mama wange yali anzijidde nagamba nti naatyayo. Nange ne mugamba mama sikyali mukwano gwo, wali mukwano gwange ng'okyali mulamu, naye kakati wali munsindala nange ndi munsindala. Najja wano ku kyaki ne nnongoosaga bwe nsaba, bajali emirundi ebiri, mama teyakomawo. Neebaza Katonda tulisika mu coronavirus n'abakuuma nange n'ankuuma. Neebaza efaala za Daddy bakuteekako buli kaseera. Mukama akutuweera omukisa. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Amaanyi nteeka omukimi. Nze neebaza Mukama ne testimonies ezo ssatu. Esooka ntino neebaza Mukama ntino Daddy wange ne mami wange bali tebakwatagana nnyo, naye neebaza Mukama. Daddy wange yali amaze almost 3 years ng'anubye waka. Naye neebaza Mukama, but within this COVID so-called corona time, within this corona time, basobola okusookinga ensonga zaabo ne baterera ne Daddy n'akomawo waka. Neebaza Mukama ku ekyo. Nekira neebaza Mukama nti no Daddy mami wange omulala mukakanku. Neebaza Mukama asobozezza kubanga abasawo we do treat, but it's God who heals. So neebaza Mukama amwonyeza n'azaala betuwo bulungi. Nekirala neebaza Mukama tino bwenyajja wano kale most cases zijja wano like on Wednesday. Musumba Daddy neebaza Daddy ntino yansabira ku mukono gwange. Bwenyagenda nembala olunaku olubiri. Kati olwaddako olwokubiri nawulira wano omukono nga gunduma throughout the whole day naguno gunduma. Olunaku olwaddako nawulira nga mwoke. Neebaza Mukama kulwekyo kitiibwa n'ekyeno kimukiisa. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Nze Daddy njagala kukwebaza olw'omweyafugira mu kifo kino. Nabadde wano olunaku lw'eggulo nga neebulirira mu Bayibuli Lubereberye 15 nga waliwo ebisuubizo Katonda bye yasuubiza Ibulayimu, naye yamaliriza n'amubuuza naye kati ebyo bigenda kutuukirira bitya mu bulamu bwange. Daddy nenjiga nti ensigo yenyweza bye tusaba Katonda aba bituwadde, naye ensigo eyongera okubinyweza ne bitutuukako. Era yamaliriza ng'amugamba mu lulimi lw'omwenda nga maze kimubuuza nti n'amugamba nti otwale ente, ontwalire ente enkazi eyakamaze emyaka 3, n'embuzi enkazi eyakamaze emyaka 3, n'endiga ensajja eyakamaze emyaka 3, ne kamukuukulu n'ejjuba etto. Kitegeeza Katonda yali amanyidde ddala nti wadde tabikoze asobola okumuwa kuba yamusuubiza dda, naye yayagala atuukirize n'ekikolwa eky'ensigo kinyweze byasabye. Daddy nze nkwebaza, nali neewaddeyo okwewola ssente z'ensigo ya leero, naye Mukama bwe yalaba okuteekinga risiki kwenteekinze n'akwata Daddy ssente ne zijja ku ssimu yange nga ngenda kuwa ensigo etali yakwewola nga mazima yabuliwo. Era ngulumiza Katonda nti wakati mu biri bye wagambye obwetaavu obubeerawo n'ogaakammalirize kino, namaliriza ng'omutima gwange guŋŋamba kola ekya Mukama kuba wali weewaddeyo n'okwewola, kati ku luno togenda kwewola. Mukama akuwe nnyo omukisa Daddy. Olunyiriri olulungi olwo nkuwadde nekola na kino. In other words, nkuwadde bw'otakola na kino togenda kufuna. Anyway, Katonda kyowayo ebeera contact point gyasinziira okukola byoyagala. Amiina. Nsaba nsomera olunyiriri luli mu Zabuli 26 olunyiriri lwa 4. Nsomerako olunyiriri olwo. Ozze nate obusibe bwange ayi Mukama. Ozze nate obusibe bwange ayi Mukama. Ng'emigga mu bukiiko obwa ddyo. Ng'emigga mu bukiiko obwa ddyo.
abasiganga bakaaba amaziga bali kungula nga basanyuka. Kikubire mu ngalo ekyo. Somo olwokutaano agamba atya? Abasiganga bakaaba amaziga bali kungula nga basanyuka. Ate zino zibadde za renti. Mukama bwe nazikuwa tebanfuba otuleka bakufuba otule. Oteekeddwa okubeera mu bupangisa, oteekeddwa okubeera mu bibyo. Siwe waawo wateekayo nga weeraliikiridde, wateekayo ng'okaaba, naye agamba atya? Agenda kuwa ebiseera ebijjudde essanyu, agenda kuddiza omukisa ogujjudde ogusuukundiddwa ate nga gwamuyiika. Amina. So buli kyokwata ku b'ennyumba ya Mukama, manya God being first in your life, you must do what is first in your life if you want him to be first, number one. Amina. So mu byonna bw'aba afuusa number one, ekitegeeza okukola ebibye kyekisooka. Siwe waawo. So bwe kibanga kyekisooka, byonna by'ogenda okukola bigenda muweesa ekitiibwa. Bw'anaaweebwa ekitiibwa naawe ogenda kuba oweereddwa. That's why he says, ojja gendanga ng'ogamba nedda mbadde ne bajeti yange, zino za kujjanjaba mwana mulwadde, zino za kugenda mu kyalo, zino za kusibisa mukyalo enviiri, ye byonna weebiri. Naye agambye I must be number one. I must be number one. Buli wabeera number one. That's why obudde obusinga bw'ebeera bizinesi yo, mbadde mbuuza abaana mu first service, ani asooka? Bwe gaba makaago, ani afuga? Ani asooka? Bwe biba birowoozo byo, ani asooka? Ani oyo gwowa ekitiibwa n'agulumizibwa naawe olyoka okugulumizibwe? Kubanga ffe tugoberera bugoberezi. Kati amaanyi gano ge tuvunnamira ate ge gatuyamba okutusitula oba okutussa wansi. When you doubt the power of God, eventually agenda kukola. Naye sitaani agenda okwegulumiza instead. So bw'okkiriza Katonda, mukkirizenga n'omutima ogu. Ate oba okola ekikye okikozesa omutima ogu. Buli lw'onoowaayo ekikyo n'oteekayo ensigo yo n'owaayo okwagala kwo n'owaayo omutima gwo, yagambye agenda kuwa okusanyusibwa kw'omutima gwo. Amiina. Therefore olw'omukaaga lyoke lugambe lutya? Nsomero lunyiri lw'omukaaga olwo. Newankubadde nga yagenda ng'akaaba, ne bw'oba ogenze ng'okaaba, ensigo y'ogikutte ogitwala, alidda nate n'essanyu ng'aleeta ebinywa bye. Olibaawo okuddiza Katonda ng'oli musanyufu, olibaawo okuddiza Katonda amazima ng'akuwadde by'obadde tusobola kukwatako. Amiina. That's why agamba sooka ozimbe ebyange nange ndyoke nzimbe ebibyo. Bwe tuba tusaba essaala kitaffe ali mu ggulu tugamba by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa. In other words, let your will be done first. Okwagala kwa Katonda bwe kukolebwa, then bino ebyo bigoberera. That's why when God is first, omwoyo gwe gusooka bye twagala ne bigoberera. Bye twagala tebiteekeddwa kukulembera, no. Bwe bikulembera, they override God's will. Biwangula okwagala kwa Katonda, era Katonda omukono gwagujjawo. Ne buli okwagala kwa Katonda bwe kukulembera mu bulamu bwo, kitegeeza ki? Kitegeeza Katonda agenda kukukolera ate gwe ky'obadde tosuubira. Ogenda kumuwa obwavu bwo, akuwa obugagga bwe. Ogenda muwa ekirwadde kyo, akuwa obulamu bwe. Ogenda muwa obunafu, akuwa amaanyi ge. Amiina. So buli lwojjawo ekibi n'okimukwasa gwe ky'olabanga ekibi, ate ye akusasulamu kinene, akusasulamu ekyamaanyi. Amiina. Ojja muwa obukyayi, alyoka akuwa okuganja. Gwe bakukyawa, bakulekawo, tebitegeerekeka. Abooluganda ebyo byonna biteeka ewaani. No matter what, esayiza okubanga yakukyawa tetegeerekeka, esayiza okubanga tekwagaliza tetegeerekeka. Abooluganda yeebale, ekoze eki? Gwe biteeka eri Katonda leka akukyawe. Bw'aba mwami kasooka akuddukeko. Ne bw'alidda ng'omaze okugenda ewa Julius asooka akutulya agambe naye gwe. Yeggwe ate nga ndaba ng'ozze buto. Okozesa kaki?
waliwo ekintu ekikwambala n'olabika bubi mu maaso g'omulala naye nga si yeggwe. Naye Katonda bw'akwambala kyakola kiba kimu, akuggyako guli ogwambala ogukadde n'akwambaza ekyambalo ekipya. Era nsaba Mukama Katonda olunaku olwaleero obaako ekikolwa ky'okukola kikwambaza ekyambalo ekipya, ettondo n'ekitiibwa bidiraani. Katonda bw'ataweebwa kitiibwa mu bulamu bwo tosobola kubeera wa kitiibwa. Katonda bw'atabeera kwagala mu bulamu bwo tosobola kwagala. Katonda bw'ataba kusonyiwa tosobola kusonyiwa. Abooluganda that's why one day n'essomo ligamba Katonda wo y'ani? Katonda bw'aba bulimba ojja kuba bulimba. Katonda bw'aba busungu ojja kubeera ekyo. Bw'aba busamize ojja kubeera busamize. That is your God. But above all those gods there is an unfailing God. Waliwo Katonda ali waggulu wa bakatonda. That's why ojja kukwata ebinwa byo okomewo nga weebaza bwebaza. Kyova bagambye byonna gye biri genda mu lusozi ondeetereyo olubawo lwange njagala onzimbira ennyumba gye nnaatuulamu mpeebwa ekitiibwa. Abooluganda tulewo twagala okuteeka Katonda waffe, tulewo twagala okusinziza Katonda waffe, tulewo twagala okuweesa Katonda waffe ekitiibwa. Amiina. Ate era Mukama yeebale mwesigwa era nze kusaba ani kyali munenyo nga simulaba n'aligambye kati abimaze kati kiki ekirala kyanaayagala eri Katonda. Naye era agambye Katonda gwe yampa ekintu ekyo nsaba nnyongeremu ne kalina. Kati omwesigwa ogwenkaniddeawo Katonda ayinza obutalikuwa. Yogera byali bitya jjajja byeyogerere. Yesu yebazibwa Abooluganda. Nina essanyu ddene. Simba inangeri tegeeza gy'explain. Owulira enjogera y'ekigagga tagaana kweraliikirira. Kati kuba ku bya Julius bino byayogera nga tawummula. Naye Mukama abawadde ekisa bannange. Yeebale. Kanziremu nate Yesu yebazibwa Abooluganda. Tulage essanyu eri Mukama. Nsanyuse era Mukama yansanyusa. Waliwo ayagala akusanyuse kati waliwo agamba kirabika busumba yamuwaayo n'enguzi oba kati oba bakola batya. Kati gwe kikyakutawaanya olowooza bifu kyenkumuulira naye kyenkola ki? Akatebe k'otulamu kakola ki? Enjiri gy'owuliriza gyakola ki? Naye Mukama akolera mu kaseera ke. Linda akakoona awedde akoze ki? Wamma genda mu maaso. Ekituufu Mukama akola tumulabyeko nange mulabye. Nawe mugamba omulabyeko. Mulabye. Tumulaba oluyimba lukomaawo. Yesu yeebazibwe nate. Bannange Abooluganda neebaza Mukama kubanga si lwa busobozi bwange wabula kisa kya Mukama. Nga Musumba bwagambye nti bw'omukolera naye akukolera, bw'omwagala naye akwagala. Bannaye twongera omwagala twongera omukolera. Najja nga bambi nina okubuzibwabuzibwa nga nina koti nyingi zenjagala okugula naye nga ŋŋamba wa watuufu. Musumba n'aŋŋamba wawaaku we wati waliwo wetwasooka olaba nga walungi nnyo wali wansi wanniraawo walungi naye ng'omusajja atundawo nga ŋŋamba bannange ate wano ati bwe bange n'aŋŋamba wetwamba walungi tugulaawo. Ŋŋamba Musumba yalabye wawantu era n'aŋŋamba tonyezewo amatunda asatu. Tulaba Kanani alaba ki? Harani. Mukama n'ayamba. Ne tugenda ne batutwala abantu we batutwala bo baali bamanyi wali 5 ku 100 naye nga wali 100 ku 100.
waliwo atakitegedde ekituufu bali bagamba miliyoni 45 naye nga jjukira Musumba yagamba nteekewo amatonda 3 netugulawo miliyoni 33 ziyali yazijjawo waliwo asiba n'asumulula n'olwekyo essanyu lyennina simanyi naye ndowooza akaseeko mukalaba n'eddoboozi liri mu Mukama yalebo ndala ekituuba n'ettendo bimuddire empapula zino ziizino waliwo agamba naye byoyogera nga tetubiraba zekwatire waliwo ayagala naye azikwateko obawulira bagamba maama ezo tuzitya ogenda kukwata ezisinga nekwezo kuliga ebya Yesu. You see this? Full assigned zisayiningiddwa abalamuzi nsaba Mukama Katonda abeere ng'omulamuzi wo akumpeera ebinene n'ebikulu mu linnya erya Yesu. Kino kyapa abatalabangako kyapa abo baali omanyi bya golodi ye kino kyekyapa wali wagiraba obujulizi buno obulamu n'okukirawo buli mu mannya ge n'ebyapa abirina si byagamba nti nedda essala teyaliyo nedda abyeyogeredde ate nzabyogedde zino empapula mubadde mwazirabyeko bino byapa so nsaba Mukama Katonda naawe akukolereyo ekinene ne bwe kinaabeera eki naye nga kigulumisa erinnya lye buli erya Yesu. Ebyo bikolebwa kukkiriza bikolebwa ki ojja kujja ng'ositudde ensigo yo ng'owulira omenyeka ne Mukama agenda kuzzaayo ng'ositudde essanyu ng'osanyusiddwa. Amiina. Nebaza Mukama. These are faithful people. So tugamba Mukama tunaamuwaaki tunaakuwaaki ffe kati nze Mukama atugambe tumukulire ekizimbe kino tekiwedde kati eziddako zigula ki. It is very funny. Mwoyo bwe yali andaga sente zino yandeetera okutawaanyizibwa njagalyo obukadde nga 10 mbwongere ku kizimbe kiri tusobole okugjayo ebisumuluzo byaffe naye andaga omukyalo ono yennyini nga nteekeddwa okumuggyako sente ezo zikole ekizimbe ekyo. At the same time nga ngamba omwana oyo yennyini ateekeddwa okuzimba kalina mu kifo ekyo nengamba Mukama which is which nengamba byonna Mukama birungi naye omwana oyo kasooka agulumizibwa leka atwale nengamba gundi genda osasule ngenda kutonyeza awantu nze mba ndaba sente weziri anenda kesi teyali zigaanidde kubanga obuyinza obuzikuuma buli munzi buli munzi naye nga what I wanted one thing Katonda abeeko ekintu kyakukolera otegeere nti ono abadde ani kubanga nze nkimanyi nti Katonda bw'atandika omulimu agumaliriza. That's what nagamba Mukama nedda kino kiwedde kati ekiddako leka kibeere kikyo leka kibeere kyani. Mukama tunakwebazanga tutya tumukulire kiki anange kimusaana tiwakitibwa Katonda waba Katonda wakitibwa Katonda wa Katonda kyekyo leka kitibwa kimundire nga tumukolera nakiri kubanga alina watuseetinze. Amiina. That's why tuzo olwaliro gamba Mukama leka tubeeko tetukukolera okiwangayo n'omutima gumu. That's why Bible ebadde egamba ojja kumaliranga obudde mu bibyo ebyange obireke nga bibonaabona n'ebibyo ndyoke mbikubiremu ate nga nze nabikuwa n'ate ndyoke mbikole ki. That's why buli omu kimukakatako okulaba nga ati Katonda we aweereddwa ekirungi. Amiina. Donke twebaza Mukama olw'obujulizi obwo bulamu nnyo n'okukirawo ate era bangi ababirina bangi Mukama babiwadde abaana baguze yika 5 baguze yika 10 baguze negundi okukwata ekyapa mu Kampala muno buuzaako Katonda oyo amazima abakwanukudde amazima abakuwadde teweetaaga nakwongera kusaba okujjako sooka omwebaze bwebaze
olyokoddeyo omukuba akaama akalala naye kati taata ne kalina gye waŋŋamba ennyumba yo ng'ewedde alyokaga mwana wange omanyi kati teekawo kalinaawo waliwo akadde keweetaaga just okutwalangayo nogaa mukama kati nkwebaza bwebaza nga tokyamusaba obeera wa mululu nnyo mukama olaba kati kino kiwedde kati oba kyaki tugigula oba tetugigula nze njagala kalina eyange egende mu maaso gundi wonna agizimba n'ekukuba ekyo mugambe ssebo naawe sooka ogende awanywevu kubanga kati nange ngenda kuleeta ekimotoka kyange kifune parking ndabye omwana wange ze n'emmotoka ye laba gipakinze eri bweru kati singa bagibako omupiira kiwanuka aliwo ndabyeko kiwanuka wano jangu olaba fene tuzireka eri twetaaga akabanga ffe nga kali gazeted nga kali ki gazeted nga kaliko n'omukuumi akuuma ebintu byammwe kubanga amazima bitukakatako okubikuuma naye kati biri wabweru ani abikuuma mukama ate namwe mwebale kubeera nakukkiriza abaana baliwo balina okukkiriza omwattu kyova olaba omuntu bw'aba abula tomutunuuliranga tunuuliranga omuntu ali ku mulamwa. Don't look at negative people, look at positive people. Negative people are bound to be with us. There are people who are negative minded, please don't look at them. Always look at those who are positive minded, because your God is a God of positives. Mwebale kubeera nakukkiriza ate nga muli baluganda ate nga ne mumujuliranga buli omu nga bw'abeera nze awali emu giyita ki emu kubanga byakolambiramu naali tusaba mukama atuwe n'abatukuumira ebintu byaffe ebyobugagga amiina naawe webaza mukama abaluganda mukama yebazibwe ekitwanuka benedicto babulijjo abaluganda nebaza mukama ebintu bingi yankoledde naye olulala ano najja nenebaza mukama sande ewedde bamukama namusaba emmotoka eyo tulina bizinesi affe gyetukola ne mwanyinaze naye ngaentambula etusumbuwa mukama nemwegayirira mukama natuwa emmotoka eyo endala nanebaza mukama ekitiibwa kimuddire nekisa kyatuwadde ekitiibwa nettendo kama bimuddire mukama yebazibwa oluganda mukama abasanyusenga gamba mukama ansanyusenga mukama ansanyusenga mu linnya erya yesu abampeera obukuumi buli leebo gyogenda